Hello bannayuganda, balamusizaako buli omu gyali. Bannange, mbasaba buli omu antambulizeko ku vidiyo eno, ginyige mu kipeesa ekyo esobole okutambulira ddala ku For You, ate osobola okugikomentingako n'ogisharingako n'okugilayikingako. Noyo yenna atanaba kunfolowingako, osobola n'onfolowingako. Bannayuganda, nina ekibuuzo kyenjagala okubuuza. Ekibuuzo kino ate ndowooza buli omu akyebuuza: gavumenti ki ekuuma emirembe era egamba nti yaleeta emirembe, nti era emirembe gibuukadde mu Uganda, naye ng'eyina abakuumba ddembe oba abatyoboola eddembe nga bambadde yunifoomu, nga yunifoomu teziriiko mannya, nga bambadde obukookolo ku face, tosobola kulaba face zaabwe, nga n'emmotoka number plate zaabwe bazikweka, baziggyako, naye nga be bakuuma, bagamba nti be bakuuma bannayuganda, nti bakuuma ddembe, naye nga bali mu kukola ki? Kutyoboola ddembe n'emirembe. Bali mu kukuba bannayuganda abambadde just red, abambadde overall, akutte kamera naye nga talina kisi n'eki, naye nga bagamba oyo yatyoboola emirembe, yali mu kwonoona eddembe. Gavumenti ki? Era gavumenti eyo ogenda kwesiga otya, gavumenti ekola ebikolobero ku bannayuganda, naye nga bakola ebikolobero ku bannayuganda, tosobola kulaba face zaabwe, tosobola kumanya mannya gaabwe, n'emmotoka ze bavuga zennyini number plate tezitegerekeka, ezimu tezirina registered. Bw'ogenda mu URA ne munoonya ku mmotoka number plate registration ezo nga teziriiyo, naye nga bali mu kuba bannayuganda, bali mu kubonyabonya bannayuganda, bali mu kutemula bannayuganda, naye ng'abantu abali mu gavumenti bali mu kuwoza nti Kyagulanyi yali mu kukola ki? Yali mu kutyoboola eddembe. Aba NUP, aba opposition, nti be bali mu kwonoona oba okutyoboola eddembe, naye nga be bali mu kukuba oba be bali mu kwakyuzinga tebalina yadde ekisi kyonna. Bambadde just kyambalo kya red overall, bambadde beret, nga n'abamu abawambiddwa ababadde bakutte ŋŋamba. Era olunaku lw'eggulo oyo eyabadde alondeddwa okulipurezentinga ani, Honorable Nalukoola, yabadde ayambadde just red ne bamugamba nti ebyo bijjeemu, nga red musango okwambala Uganda, okwambala red Uganda musango. Bannayuganda mwe mwenna mwenna abakyasirise, abakulembeze mwenna mwenna abakyasirise nga musirikidde ebikolo bino, temwagala kubyogerako, oba oli wa NRM oba oli opposition oba owagira kibiina ki, naye nga tosobola kuvayo ne mwogera ku bintu bino, mmwe mugenda kwesiga mutya abantu bano? Bano abantu bajja kuvayo batemule abantu bammwe. Bw'oyinza okuba nga toli wa NUP, naye bajja kutta omuntu wo, naye ogenda kumanya ani asse omuntu wo, kubanga bano abasajja bwe bafulumya essasi, essasi terimanyi nti oba ono wa opposition oba ono wa NRM oba ono waani. Bannayuganda bannaye, musiise. Bannayuganda, muveeyo mwogere. Abakulembeze mwenna mukonda eminga ebintu bino. 2026 tugenda mu kalulu, mugenda kuddamu muteeke kigavumenti kino mukironde, naye we mukirondera, bannange, mumanye nti bannayuganda mwesimidde entaana nga mukyali balamu. 2026, bannaye, mulonde Kyagulanyi. Kyagulanyi yasobola okutujja mu mbeera eno bannayuganda gye tulimu eno. Bannaye, nga bannayuganda tukyali awo eno, ate waliwo n'amawulire amabi naagagenda mu maaso. Bannayuganda nno tulina ate okwebereramu. Waliwo ekirwadde ekyabaluseewo mu China eyo, nga n'ensi ezeetolodde, actually n'ensi ezeetolodde China, Asian countries, ekirwadde ekyo kitandise okuziyingira era abamu bazitaddeko quarantine. Ekirwadde ekyo kiri mu Japan, kiri mu Indonesia n'amawanga amatonotono. Ekirwadde ekyo kyefaananyiriza ddala COVID eyaliwo, era nga ne symptoms zonna zonna zekirina zeefaananyiza ddala COVID. Byonna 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 nga COVID bwe yali, nakino ekirwadde bwe kyefaananyiriza ddala, naye nga kino ekirwadde kyaliwo mu myaka gy'enkaaga, kyaliwo mu myaka gy'enkaaga mu China eyo. Naye nga bw'omanyi, bano abasajja ebirwadde bagenda ne babikyusakyusaamu, naye kati bakikomezaawo ate mu nkola endala. Naye njagala okuba okugamba Bannayuganda, Bannayuganda mwenna mwenna abakolera mu nsi ng'ezo eza China, abasuubula e China, bannange mubeere beegendereza nnyo. Ate n'Abachina abatutambuliramu, abatutambuliramu, manyi nti eyo China eringa ensi gye bagamba it is a distribution company oba is a distribution country, yesaasaanya buli kintu kyonna, kubanga Abachina batambula balinga buloolo, balinga buwuka, buli nsi yonna bagiyingira. Ate bo tebakola karantini, balwawo okweteekako karantini eyo. So Bannayuganda, ngenda baterako vidiyo awo wansi, mujja kugiraba. Ka vidiyo kagenda kuwambwamu katoni, naye nsaba mukole ki? Muwulirize message eyo, mulabe ebintu ebitambula mu maaso. 2026 mulonde Kyagulanyi, NUP. Bannange, twebereremu ne Bannayuganda mwenna, twebereremu. Tulabika vidiyo. A new wave of human metapneumovirus, or HMPV, is spreading in China. Here are 5 symptoms you need to watch out for. Number 1, fever. Often the first sign. It can come on suddenly and last for days. Number 2, persistent and dry, making it hard to breathe or rest. Number 3, shortness of breath, a serious symptom, especially in those with lung conditions. Number 4, runny or stuffy nose, common in both mild and severe cases. Number 5, fatigue, extreme tiredness that doesn't go away with rest. Bannayuganda, kavidiyo ako nga bwe mukalabye oba nga bwe mukalaba, ekirwadde kino kyefaananyiriza ddala ddala COVID. Symptoms zonna zonna omuntu zetwafunanga lwoba ze baafunanga bonna bonna abo abaafunako COVID oba baamulabako, munnange, ekirwadde kino kyefaananyiriza ddala COVID. So Bannayuganda, enkola y'emu ey'okwejjanjaba, ey'okupreventinga, buli kimu kyekimu. So tusabe nnyo, twesabire nnyo Bannayuganda, tusabire bannaffe. Naye wetulaga weewo, Abachina mubamanyi, ekirwadde kikola ki? Kibreaking out. Abachina mubamanyi engeri gye benjeeramu. So nammwe mwenna mwenna abakolera ki, abasuubula e China, abakolera mu nsi ezo eziriraanye China, mulina okwebereramuko. Bannange, tusabirigane Bannayuganda, byebyo.